kikulire kikyagezako okulaga ensigo si kuwaayo ki wabula na buli kintu kyonna kyokola nsigo bwira Katonda afengaliza buli gwana mulungi obanga okwaza Katonda zikwegaze bali biyongera ku Dawudi ng'asirira Mukama babegamba eggulu ne lisanyuka Mukama n'asanyuka kubanga Dawudi aziridde ani era olwaleero tulabeyo abantu bangi mu makyaki nga nange bweri tuzina nnyo tumenyewo likodi ya Dawudi n'ekyatuleka kubanga yasiga ensigo. Waliwo ekitabo ekirala ekitibwa ekyomirembe ekyokulisa tugenda somamu lindako Bibuli egamba nti Sulemani n'akwata ebiweebwayo 1000 ente mmeka n'azitwala n'aziwaani bwe yasigwayo kyekyaddirira babigamba nti Mukama n'akka ekiro ekyo n'ambuuza oyagala nkukolere ki. Waliwo ebintu bye tukola nga nsigo nga bireetera Katonda okukka ku bulamu bwaffe okutukuza ekyetaagisa obulamu bwaffe obutereevu. Ekyo kyokola singa onokikola ng'otegedde ekijokoma okukikola ennyo n'okwagalako kireetera Katonda okusinkana oba kireetera ebintu ebimu okukyuka togenda kuddamu kusabanga kubanga gundi asaba, togenda kuddamu kuweereza kubanga gundi aweereza, togenda kuddamu kukola kintu kyonna weefaananiriza mulala wabula ogendanga kukola okusinga bonna okusobola okubeera nga gwakwata ekisooka mu maaso ga Katonda. Kikoliremu ekimu kubikumenya olwaleero kubanga ebintu byokola olina bye weefaananyiriza ng'ate bye weefaananyiriza tomanyi bigendererwa byabwe bwe toyisa manya oba omutumiirike kale ekigendererwa kye omutima gwe ayagala okuyimusa Mukama kiyinza okubeera ng'oli naye naye nga talina ekigendererwa ekimu ekirala. Katonda omulungi bazwe kati gwali wano olwaliro ne bw'oba olina kirwadde kyogenda okukoma okwewaayo mu maaso ga Katonda, Katonda ogenda kuvaano ng'akuwonyeza ekirwadde ky'omulinnya lya Katonda omulamu. Ekimu ku bituleetera okubeera nga tulaba abamu balina obujulizi ng'abalala tebalina bujulizi kye kino bwe tutuuka okwewaayo tetweweerayo namaddala wala tuliwayo nga twina gundi oyo mulaba gundi oyo akola asaba kansabeko Katonda Mukama Katonda omulungi osalidde nange onompa omukisa n'okikomya kubanga tomanyi kyokola magoba gaaki. Tulina emyoyo mingi egirwana n'obulamu bwaffe yadde twakkiriza Katonda kubanga kyo kitulindiridde okulaba okugwa kwaffe gikomewo gifuge mu nda zaffe. Haleluya. Kati obuzibu waliwo ebuli nti waliwo ebbanja ery'abantu bannyoko ne kitaawe tebayinza kukondera ddoboozi lyali tebayinza kukola. Kati obujeemu obwo buli wano ku bbali butunudde bugamba singa okwa Yesu nga bakimwikanga nti mulina okwakanyizibwa kungi ku bulamu bwammwe bwe mba mukola ebintu ebyoba Katonda. Ekireeta obunafu buno abamu ku mmwe n'otuuka okuyingira mu kusaba n'owulira ng'onafuye kubanga waliwo ebbanja waliwo endagaano eno ekadde ewakanya omulembe gwammwe. Katonda omulungi bazwe kale ne bw'obanga owulira ng'okooye kooyeranga mu Katonda gamba ne nti kooyeranga mu Mukama. Ekintu kyenjagadde okutereeza olwaleero mu mitwe gyammwe n'eri mwenna ensigo si kuwaayo kyokka naye ensigo kitegeeza kyoyagala. Ng'omuzadde bw'azaala omwana n'amuwerera okuva mu baby class okutuuka ku university n'amulisa n'amunywesa kiki kyayagala mu mwana ono? Ayagala omwana ono Yesu omulungi yeebazwe mu bukadde bwe amubeererewo kubanga aliba alina obusobozi obuhandolinga ensonga ze. Kati kye bayita okusiga kitwogerera gye tutannaba kulaga. Yesu nga lwaki Bayibuli eyogera negamba ku musajja ono ayitibwa Isaaka nti bwe yasiga mu bwakabaka buli yafuna amakungula emirundi 10 bwe yasiga. Tetubuulira yasiga kyenkana ki wabula etubuulira amakungula ge yakola ki netubuulira enkulaakulana gye yaddamu okukola ki nga kitegeeza ekimu ku kigambo ensigo kijja omuntu ku ddaala okumutwala ku ddaala eririwa
Yesu abeera ensigo mu bulamu bwaffe. Oba Bayibuli egamba nti ekigambo kya Katonda yeki? Bw'okibuulira obulamu bw'omuntu nti waliwo Katonda akyusa obulamu bwo, n'amutigira n'amukkiriza mu mutima gwe, ekigambo kino kimera mu ye, ne yeerabira byonna byonna ebibadde mu maaso ge, n'alaba nga byonna bisoboka ng'alinaani. Kitegeeza tugenda okuddamu okumusikana nga w'amaanyi okusinga we twamusikanira mu kusooka. Olwo ekigambo kya Katonda ne kifuuka ensigo mu bulamu bwe, ekyusizza obuki. Kuba singa tetwakimuwa, obulamu bwe bwandibadde mu kwekubagiza, yandibadde alowooza ku malo g'amakadde ennyo agatakyalina makulu mu mulembe omujja.